Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira mbalamusizaako bakika namwenna abampuliza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka Weppo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda Weppo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza osobola obisuule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate tulina kubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva ew'omulongo. Nsaba ose ekikoowe ekya bulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Kino kyetaagisa okubeera ng'okiteebereza mu birowoozo byo okusobola okubeera nga owandiika okujjuza ekitangaala kye n'okendeeza ekitambo kyo ekyo ky'ozze okaalakaala nakyo mu bulamu bwo obw'emabega bwonna. Omwagala kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu, entebe ey'obutukuvu obw'obulongo bwo era Omwoyo Omutukuvu mw'atudde. Omwagalwa, olina abalongo buli mwaliiro gwonna. Era nga njagala nkutegeeze nti toli mubiri naye oli mwoyo. Omwoyo guzze gukyusa engoye ez'enjawulo, oguzze guyita mu masomo ag'enjawulo osobole okubeera nga oyiga obuvunaanyizibwa. Jjukira lubaale magezi ate nga nannyini lubaale ye muzimu. Omuzimu ye Katonda akuzibwa era ye ggwe nze naawe akuzibwa Omutonzi. Omutonzi atondera kuyita mu ffe era nga mu mwenda mw'atudde akozesa baana be okusobola okubeera nga atonda ebyo byonna by'ayagala okubeera nga atonda. Ndi musanyufu olw'okubeera nga Bannayuganda batandise okubeera nga bazuula ani eyakola ebintu ebyo bye tuyitamu olunaku olwaleero mu Uganda ne mu Afrika ne mu nsi yonna. Gye muddukira okubeera nga musaba obuyambi be bali emabega wa buli kintu kyonna. Oba mukitegera? England yennyini eyina Ministry of Colonies gy'etayanja mu lujjudde. Lwaki ebeera nayo n'okutuusa olunaku olwaleero? Ministry eya colonies kweri era yeekola embeera ez'okutwawula n'okutondamu obubinja obw'enjawulo. Simanyi bano bavandiirwa, simanyi muliba muli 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 yemmwe, simanyi Abayudaaya ba Afirika, simanyi abalina okubeera nga bafuga ekitundutundu kino. England yennyini yeyakifuga, yeyakimanya, yeyakisiga mu bantu bano. So abaliyo mugirangire, ate temukyawa bantu baabyo, naye ababafuzi, abafuzi baayo abo abeekwese mu ngoye z'abaana b'abantu aba bamuntu goonya be bali emabega wa bintu byonna. Oba mukitegera? Nabagamba akaseera kagenda kubeera nga kajja abo bonna abeerowooza nti tebakwatwako twatandikira kuba abaweereza. Nkiddamu, twatandikira kuba abaweereza era abaabasiga. Mugenda kulaba nga masiki zivaako, mulabe emisinde. Ekyo mukirindirire, mukirindirire, kubanga twamanya nti we tutatandikira eyo kusobola kubeera nga tuzuula ekizibu ekyajja mu nsi yonna, tubeera tuyiwa nsaano ku mazzi. Ebyo birokofera byammwe, simanyi Rothschild, byonna byonna, they are down. Newankubadde mulowooza nti engeri webuli ab'amaanyi nti bonna ba mask. Naye tukyakirininga okuggyawo abo bonna babadde bakola nabo, naye bo bali taken down. Mukirindirire obuwanguzi bwaffe, era nga ekitangala kyawangula. Weewaawo. Ebbaluwa okuva ew'omulongo egenda bweti: tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, tubasaba mutandika okubeera nga muyaayaana okuyiga amazima gammwe ag'ekikula kyammwe, kubanga kino kibakwekeddwa okumala ebbanga eddene. Mu ngeri eno ne babakozesanga ebipapula oba ebikookooma mu kubeera nga babakozesa kyonna kye beetaaga mu bulamu bwammwe bwonna obw'emabega bwonna mu bujjajja bwammwe. Abaagalwa, kino kyakolebwa okubeera nga babakuumira mu kizikiza, muleme kubeera nga muzuula ekiruubirirwa kyammwe eky'obulamu nga muli ku sseŋŋendo na ttimba. Abaagalwa, tuddamu okukyogera nate nti temuli mibiri, temuli mibiri, naye emibiri gyammwe gyabaweebwa oba mwagyewa musobole okubeera nga mugikozesa okubeera nga mwebonga mu bulamu obw'ensi ekwatibwako oba erabika. Mu ngeri eno emibiri gyammwe gisobodde okubeera nga gibaweereza, era nga buli kiseera muzze mugivaamu ne mudda mu nsi ey'emyoyo gye muli. Mu ngeri eno ne mweddiza eddembe lyammwe. Nate muzze mukikola si mulundi gumu, mirundi mingi egiri mu nkumi n'enkumi, nga we mugenda we mukomawo. Abaagalwa, omubiri gwammwe ogw'obwakiwanuka guzze gufugibwa amaanyi ag'ebirowoozo, era mu ngeri eno emyoyo egisinga obungi gyeyongera okubeera nga gyeyubulirira mu mayengo ag'ekito ekyo ekituukiridde munda yaakyo. Abaagalwa, obuzibu obuliwo nti ekyo kye mutayina naddala nga muli mu mubiri ge magezi. Amagezi ago ge mwajja okusobola okubeera nga mukungula, era nga kati musobodde okubeera nga mutuuka ku mutendera, era musobodde okubeera nga mutindirizibwa amagezi ago ge mwetaaga mu kadde kano. Oba mukitegera? Mu ngeri eno temwakyetaaga kubeera nga mutambulira mu nsi ez'ekizikiza nate oba ez'amayengo aga wansi, nga newankubadde waliwo abajja okubeera nga basalawo okubeera nga bajja okuyamba abo bonna ku sseŋŋendo ez'enjawulo okusobola okubeera nga bayambako eri emyoyo gyonna egiri mu kavuyo ag'okubeera nga bazuukuka nga tebalina kutegeera na kumanya ku kiki ekyo kye bali, naddala abo abaawabizibwa oba abagenda okubeera nga bawayizibwa mu lugendo lwabwe ku sseŋŋendo ezo ze banaabeerangako. Abaagalwa, ab'ekizikiza bakozesezza obusobozi bwonna okusobola okubeera nga babakuuma okuva eri amazima gammwe. Abaagalwa, guno gwe mulimu gwe bazannye, era nga baalondebwa okubeera nga bakola ekyo. Kino kyajja ku lw'obululume bwabwe n'obuvunaanyizibwa bw'obululume bwabwe, era nga kino kyaviira ddala kuva mu nsi ey'emabega, kubanga ekyo kye kyali kibagwanidde okubeera nga bazannya. Abaagalwa, okweyubula kw'omwoyo kweyongera okubeera nga kudduka mu ngeri ey'amaanyi. Mu ngeri eno kuleeta ebisoomooza bingi eri ensi yo by'olina okubeera nga owaŋŋanga, era y'ensonga lwaki emyoyo mingi gyesanga mu mbeera etali nnyangu, ne beesanga oluusi nga obulamu bwabwe tebutambulira mu ngeri nnyangu. Abaagalwa, kino kibeera kiva nti omwoyo ogwo gubeera gwava ku kkubo lyagwo olw'ekitangaala kyagwo ekitukuvu. Abaagalwa, tumanyi bulungi nti obulamu bubasomesezza mu ngeri enzibu. Tukimanyi bulungi. Naye nga bwe tuzze tubagamba, temwetaaga nate kubeera nga mugezesebwa nate, era nga temusobola kubeera nga muweebwa bigezo bisukkuluma ntegeera yammwe. Nedda. Mu ngeri eno tubasaba mufune okutegeera n'okumanya nti temwaŋŋanga ba kizikiza nga muli mwekka. Nedda. Abaluŋŋamya bammwe buli kiseera babeerawo okusobola okubeera nga babayamba mu ngeri yonna esoboka, okubeera nga mwaŋŋanga embeera yonna ebeera ezze eri ensi yammwe mu ngeri ey'okwagala. Mu ngeri eno buli kiseera lye ddoboozi eritudde mu nda yammwe eribafuuyiriza oba eribakuba akaama ku bikolwa ki bye mulina okubeera nga mukola, naddala nga muli mu nsi ebasoomooza oba mu bulamu obubasoomooza. Abaagalwa, obulamu kazannyo, naye ate kazannyo akaddala akalabika nga ak'eddala ennyo, era batono nnyo abategeera amakulu g'obulamu. Abaagalwa, buli kintu kyonna kitegekebwa ggwe okubeera nga oyita mu bulamu bw'oba oyiseemu osobole okubeera nga weeyubula. Oba okitegera? Mu ngeri eno w'obeera ng'ofunye okutegeera n'okumanya kw'ekyo, ebisoomooza byonna ebijja eri ensi yo gezaako okulaba nga obyaŋŋanga mu ngeri ey'okwagala n'entuufu, kubanga ye gwe wabidizayininga oba ye gwe wabiteekateeka osobole okubeera nga obiddamu mu ngeri ey'okwagala. Oba okitegera? Ekintu ekisembayo ky'olina okubeera nga okozesa kwe kwaŋŋanga ekintu kyonna mu ngeri ey'ebikolwa. Katugambe nga okozesa eryanyi, kye olina okubeera ng'osembayo omwagalwa, okuggyako nga waliwo ekintu kyonna ekikulumbye nga kiyagala kubeera nga kikuggyako bulamu. Naye ng'omwoyo tolina kubeera nga okozesa nkola ezo. Leka kijje mu nga solution esembayo oba ng'ekyokuddibwamu ekisembayo. Oba okitegera? Omwoyo gwonna oguyita mu mbeera yonna enzibu gulina obusobozi okubeera nga gukkakkana. Mu ngeri eno mu bukkakkamu gufuna ekyokuddibwamu mu ngeri ey'okwagala. Oba okitegera? Omwagalwa, osobola okusonyiyibwa ku lw'okubeera nga olina ebirowoozo nti obulabe bukwetoolodde, naye bwe kityo si bwe kiri nga bwe wandirowoozezza. Omwagalwa, buli kiseera obeera oluŋŋamizibwa okubeera nga ova mu mbeera emu oba endala eyo ekuteekako akazito. Oba ebiseera ebimu wandiba nga oyita mu mbeera gy'oba oyitamu lwakuba nti waliwo obululume lwe wakola mu bulamu bwo obw'emabega ng'olina okubeera ng'obuyitamu mu bulamu buno osobole okubeera ng'osasulira ebbanja lyo lye walya oba lye wakola mu bulamu bwo obw'emabega oba obujjajja bwo. Mu ngeri eno nkusaba ofune okutegeera n'okumanya nti tewaliwo kintu kyonna kiggwa mu bulamu bwo nga kigudde bugwi. Buli kintu kyonna kirina ensonga lwaki bakizze, era nga waliwo omugaso lwaki wakiteekateeka mu ngeri eyo, era nga wakiteekateeka bulungi kisobole okubeera nga kikuwa ekyokuyiga. Mu ngeri eno twala obulamu bwo nga okozesa amasomo okuva eri omutima gwo. Amasomo gonna g'oba oyita gakozese nga ofuna ebyokuddibwamu okuva mu mutima gwo. Kino kikuyamba okusobola okubeera nga otambulira mu ddemeezi oba mu kkubo ery'amayimusibwa go. Oba okitegera? Okubeera ng'olina okutegeera n'okumanya ku biki ebigenda mu maaso ku nsi ekwetoolodde kisobola okukuyamba n'okuyamba abalala ng'engeri we mukikoze. Abaagalwa, muyina okugereesa kwe mwogereesa nti ekigenda kituuka n'ekikomawo, oba ky'osiga ky'okungula. Kino kiba kitegeeza nti eri omuntu yenna engeri gy'omuyisaamu, engeri gy'omuyisaamu era etuuka n'ekomawo mu bulamu bwo mu ngeri emu oba endala. Kyandiba si mu bulamu buno n'ekikomawo mu bulamu obuddako. Mu ngeri eno mwagalwa, w'obeera nga oyamba, gezaako okulaba nga oyamba mu ngeri ennungi osobole okubeera nga otonda obululume obulungi eri eddemeezi lyo, oba osalewo okole ekifuula nnenge ku ekyo, kubanga w'osiga obululume obubi era ogenda kubeera nga okungula obululume bwe bumu gwe muyita kama mu Lunyanyimbe. Abaagalwa, obululume busobola okutambulwa, osobola okutambula nabwo mu ngeri yonna mu bulamu bwo bwonna paka w'omala okubeera ng'obwejjamu mu nsi eyo, paka w'omala okubeera ng'obusasulira. Abaagalwa, kino kirabika nga ekintu ekitali kyangu kutegeera, naye abaagalwa, y'engeri obutonzi gye bwebongamu. Abaagalwa, twagala tubategeeze nti era waliyo amawanga agayina obululume, era nga amawanga gano gabeera n'endabirwamu ey'ebiruubirirwa bye bimu era bye beetaaga okubeera nga bafuna. Mu ngeri eno amawanga gano gafuna entalo mu mawanga gaabwe, muba mu mawanga gaabwe, ku lw'okuba nti balina be baalumba mu bulamu bwabwe obw'emabega. Oba mukitegeera? Kya nnaku. Era ebiseera ebisinga emyoyo emingi gibeera kye giyagala kubeera nga gibbulukukira mu mawanga agalina obululume, okuggyako nga waliwo essomo eryetaaga okubeera nga lisomezebwa, oba nga emwoyo ogwo gwegatta mu bulume bwe obwo bwe baakola mu bulamu bwabwe obw'emabega, basobole okubeera nga basasulira amabanja ago. Mu ngeri eno emyoyo gisobola okweggyamu amayengo ag'entalo, era nga kano kino kisobola okuzaala ebibala bwe mufuna okutegeera n'okumanya nti entalo teziyina bibala byonna, naye musobola okukozesa emiwaatwa egy'eddembe okusobola okubeera nga mufuna ebyokuddibwamu eri obuzibu byammwe byonna mu kifo ky'okubeera nga mukozesa entalo. Abaagalwa, waliwo ebiro ebijja nga eddembe ligenda kubeera nga libukaana ku ssengendo yammwe, oba mukitegera? Naye kino kigenda kuva ku mutango okw'omwana w'omuntu okubeera nga alondawo okubeera nga adda mu ddembe, nga newankubadde mu kaseera kano mulonze okubeera nga muyita mu kkubo ezzibu, naye nga newankubadde ekkubo lino ezzibu lye mulonze, abaagalwa, lyonna libatuusa mbwa ssewamala ng'emyoyo. Abaagalwa, kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala okusobola okubeera nga mweyongera okunoonyereza amazima gammwe. Kino kibasoboseze okusobola okubeera nga mufuna okweyubula n'okukulaakulana mu ddemeezi lyammwe, era mufune okutegeera n'okumanya nti emyoyo gyonna kye kiruubirirwa kyagyo okusobola okubeera nga gikulaakulana mu nsi yaagyo. Buli maanyi gonna g'oteekamu omwagalwa gayina ebibala. Ebibala ebyo byandiba nga tebijja kujja mu ngeri ey'obwangu, naye omwagalwa manya nti ebibala ebyo gyebiri. Abagalwa, muzze mutambulira mu bulamu bungi, obulamu obuzze nga mukulaakulana mu ntegeera mu ngeri ey'akasoobo, engeri gye mwagala, oba oluusi ne mukulaakulana mu ngeri ey'amaanyi oba ey'amangu, nga newankubadde kino temukimanyi nti kigenda mu maaso. Mu ngeri eno abagalwa, mugezaako okulaba nga mutwala ebintu engeri nga bwe biba bizze. Mufune okutegeera n'okumanya nti buli kiseera waliwo ensonga lwaki buli kintu kyonna kijja eri obulamu bwo. Dda mu mutima weebuuze, ngeri ki gye nnyina okubeera nga neŋŋanga embeera eno ebeereza eri obulamu bwange? Buli we wekkiriza ne weggyamu enkola ezo ezitali buwamu n'okwagala kwo, ne weŋŋanga ekyo kyonna kyonna ekibeera kizze eri ensi yo omwagalwa, kibeera kikuyamba okusobola okubeera nga weggyamu amakubo gonna amakadde agatakyakuweereza mu kadde kano. Oba mukitegera? Mu ngeri eno w'onaakola ekyo, enkyukakyuka zijja kubeera nga zitegekebwa okubeera nga bakuyamba osobole okubeera nga osenvula ku lugendo olw'okweyubulako mu ngeri ey'obwangu. Abagalwa, obuyiiya bungi obujja bubalindiridde okusobola okubeera nga buleetebwa eri ensi yammwe, era abamu ku mmwe musobodde okubeera nga mukungula ku kino, nga newankubadde ab'ekizikiza bakoze kyonna ekisoboka okulaba nga babaziyiza okulaba nga tekinologiya ono avaayo. Naye tubasaba tubategeeze nti amaanyi gaabwe ganafuye, era nga bangi baggiddwawo, era nga bangi bagenda kubeera nga baddamu ku lw'emisango gye bazizza eri abaana b'abantu. Mu ngeri eno, nga newankubadde ebiseera ebimu oteeka essira ku lw'ebikolwa ebikolebwa ab'ekizikiza, omwagalwa, naye funa okutegeera n'okumanya nti ebikolwa byabwe byeyongera okubeera nga binafuyizibwa, era mu ngeri eno weeyongera okubeera nga olinnya eri amazima go, osobole okubeera nga otegeera kiki ekizze kikolebwa, si mu bulamu buno bwokka naye n'obulamu bwonna obw'emabega. Abagalwa, tuyagala tuddemu tubagambe nti muli bannaggwano nnyo okusinga ne musobola okubeera nga muteebereza. Muyina amaanyi ago ge mutasobola kubeera nga muteebereza n'okuteebereza, kasita mubeera nga mwekkiririzaamu. Oba mukitegera? Mumanye nti muli b'amaanyi nga mweyita mu kaseera kano akatali kangu ke muyitamu mu lunaku luno oba mu kadde kano. Mu ngeri eno gezaako okulaba nga okiteeka mu mmeeme eyo nti oyina obusobozi bwonna n'amagezi gonna agakusoboseza okusobola okubeera nga owangula ebyo byonna ebikwaŋŋanga mu bulamu bwo, kubanga wabiteekateeka nga tonnaba kubeera nga ojja, wabimanya nga tonnaba kubeera nga ojja, era n'oteekateeka eddemeezi oba enkola gy'ogenda okubeera nga obyaŋŋangamu, kasita okkiriza n'odda mu mutima gwo. Abagalwa, muli b'amaanyi nnyo nnyo ddala, era muli myoyo egy'amaanyi okusinga bwe musobola okubeera nga muteebereza. Tumanyi bulungi ebizibu bye muyitamu, era tumanyi bulungi engeri gye bazze babategamu obulippo, ne mubeera nga buli kiseera mwaŋŋanga embeera ey'ekizikiza eri obulamu bwammwe. Mu ngeri eno bazze bafuga endowooza zammwe n'empulira zammwe, naye tubasaba mubeere nga muli mu bbanga ery'okwagala, kubanga we muli okubeera nga muyambibwako okubeera nga mutuula ku nfente eri abo bonna abaali babawamba. Mbaleka n'okwagala kwange n'omukisa, era leka ekitangaala kyeyongera okubeera nga kiyayakayakana ey'ennaku zammwe n'eddemeezi lyammwe, musobole okubeera nga mulituusa mu bwa ssewamala. Obubaka buno buva okuva eri omulongo wange, my higher self, Katonda wange, my God self, era nga buli mwoyo gwonna gulina enkolagana y'emu ne Katonda mu kwagala n'ekitangaala. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akome.